Yes, mtete mkwaliliza kwenye nyindala gumluji ya kumida kusalt TV chokolesha nyalo nyo kubatu we kumida kweno yoka Geofrey Mugerwa za zenatero kutusaka gafu demozike bie mzanyo tuwe tukua update zone zitamla mosike bie mzanyo wana Mugwanga Uganda Afrika Nebula ya wanaona notekira bulu nyinyo chechigena maso mosike bie mzanyo nenga bende na gamba anti buliwa mkaga tujia kufuna angayo ya kate tukulete kumuntu oyo wenja ulo akoze bie mzanya bibademwe banganga wabia mzanyo dala nona kwa yetu inayoko mgenya jakuja ayongero kutanya kumsonga bie bie mizanyo tunule tabi onabona mizanyo jona bikonde mopida nemi nalaya yonayona volleyball nae bidala natangaza mko kumsonga ngeri yeja achisemu na usanga nwomula bila kuko mgenye mobenda sana kani nkwani liza mzanyo Geofrey Mugerwa once again ndino mgenye ngeda kuwa mgenya akubuzeko akubuli la manyage chicha kola kati no mupira gukolera kitu jja kujja tumubuze mpola mpola nkulagenda bichi bya badda jali kwenda kuzino kubanda kunganyiza kubifana nyao badde mugoberera nyo naye nga tutunagenda wala nyo kasoka kubuze katono nyo then tujali tuogere ebisinga wao tusanze okula basebo esebo kama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muri muti yabannange mwenne mwenna bawuliriza ba Soul TV Okay. Mtu yandi agadde kumanya nti dero ani gubalese. Oh atakulabangako nga takumanyi na ate linyanga wali ogedde. Muli majja kwewunya. Kunega wali okaba kumanya already. Kali mbadde nya lubabulide amanya gwani era okola chikati era mpira akolera chikwa chema yoli wa mpira. Amanya gange nze idi batambuze. Nasambira ko Uganda Cranes Sports Club Vila. Umeme FC, Nairo FC, Negaba United. Okay. Yeah. Wini batamze wa mwaka chi, club football, mpira ugwa club. Ugwa club. 89, 99. 89, 99. Wano. Ata Uganda Cranes. 90, erao. Kati basambi chivu ganti, banu nasamba na vo. Kumuwachili ya manyanga abili Nasamba ko Jackson Mayanja Mia Mia Steven Bogere Steven Bogere Uwe wa sports club vila midfield general midfield. Sam Simbwa Sam Simbwa yali kukesi si by then na balala bafa kati ya bambi Paul Asule ne Majid Musisi Majid Musisi omgenzi Allah msasiri amina okay ye idi batambuze ndo zambu idabulu nyo edda ba wanga wasaji ya manya kati tumai Jackson ni Mia Mia guba kuwanga manya chigi kukula gada la mtu fichuwa kolo chitengi anze kubana ina speed vampa bye mpita pajero ulina kutuma pajero wa speed wa speed mweli wako ataliuka na hivyo kone mla wenda uya baku itaku kuhuwe nyanda uomu lido uomu lido amanyi paka kati edabu nga guimi lidao ba kipa ya manyachi ok go kipa ya manyachi chimutu kako kono ok kari idi batambuze umu kubasaji ya wako bompia ni wakula kuna kwa ufukosu kwa crazy ni clubs zenja ulu ya ugedenye sports club vila alina gwe mbade mugobe ila mbade kula kuko kuba ex players idi batambuze uguwa simba yu kogwe fimbo nalwa kuko kawesa nabasange masaka yeyo tuwa gina fena in fact ni munda kako kusebuda kapila kachari muwade mbuto zaali zize exercise mwaji vako uba mwalimu zukirize bitoni exercise chile seo buzibu engeri jetu banti buli omwa vereno buli omwa vereno in fact weo buli omwa kati tetu chakwa taganyo na ewe tuli ewe tuli edatu training era nencha tugenda kusamba mpira tugenda kusoyeyo tugenda kuwakanya ebunga ewe tuli mugira sema mugu tournament chichi wakula statement masaka no ganti ha banungu batu etidenga batu nyote batu mmenyire mu muntu ngamba yii ndi batambuze ati yani ko kutyo mpira okutyo mpira kakati ekisera kiri nange kuba bwenagena ngabaga lwalero tetuduka tusambe mpira omanyo mpira omuntu akudusa akuletera obuzi kasita akudusa oli aga huya zange na kunzidusa atenge miaka jigeze ili batambuze omuntu yali agada okumanya oli miaka ngi miaka kati obejo tejogere atano goka
Mbaga mbaba sambi bae damu hako yikange miyaka. Luyo ndibu kuhisi. Mpida miyaka jieju. Ok kari. Umutu awe njini kututeji wa fukasi galevi fana. Iba kulabe koko ili juduka sebo. Chalimu. Na kulaba unga wakubayo krosi ya liemu. Hata tuwali tuwa katandika. Na hivu male mieze satu. Lebi yungu biyo nyingo zona ziba zitadde. Umpira training ilacho uva ora baba training abu liru naku. Dabu tupa tu training abu liru naku. Tupa tu sobolo kole. Ate na kodi ya kwa kena uli la nti joko mkola training eri. Babu umpira moita tizi. Nti neobula moiro ubo yongerako. Ochikiriza mwone. Ate siba umpira buka. Umutu yena. Obula mbo umutu. Kasto tuyana. Kasto furumia kuntu uyo. Okay. Andrew Fimbo mukasana hii yaliko. Yu mkwa wabasa mpia. Niyo siwa generation hiyo. Ni hila kari na hiyo samba. Na hiyo samba na hiyo. Sipos club Vila. Baki magumba. Arenga aki mwana mtu. Okay. Na samba. Aki mwana ni asingwa kukuna. Abobali mwambwe ba. Bego verida. Kuba ne youthi ya weye. Ba, no, no, asani mubiru. Asani mubiru, dabwe batu. Ba, chenda mwana ane. Fimbo ya tele ida? Fimbo alhamdulillah ya tele ida. Atini mwabere deo. Na webatene kula vrutisera, aska, aska, mwabira wo. Tuja tuka ukuto. Aske yo, na yo mwabutufe inache yamba mufabasa amenda. Okubera wamu. Okubera wamu. Nze ngamba nokutandika okubeera beera ko asike inache che yanyambo kutandika kutambula mu bino kuba mwe kwese ate tuwe kwese kati wetuli idi ni nama tube manyi bese gena kwatukiza manya wano nga no malo mita ku TV wana agana aganze manda bande mundeke ne ate bwa tuke munda no tandiko kana anti tibamulabye wo tibamulabye atinga yasambo mupira anti ebicho che kizibu chafe iracho vola ba na vino bebagamba anti coaching wewao ompira tugwa tugumanyi na yeye si chete kambu boba oino gende na bakugonjula kuba tugendo grava ba mungi bwengeri je batu je ban to instructinga mweri erango olabanga mufutufu chandi baddewo chandi baddewo wetaga mu kugogola cheta gokongera mu nonko do ine chitone ate si fefeka era nabo abasamba ebulaya nabo bagenda ne bakola ki nabo ne bakongera mu nabo bakongera mu ne bali okabas ba when mark rudi yapa ku mpire liye ku man united na agina ku america na samba yo yamaliriza avudeyo asomyo butende sawa zinatende ka derby county derby county tochira mutufu okay kali idi batambuze kati akulashi katutuogera ku life after football mpira waguta kati osamba mu bibyo bya kunyumirwa idi batambuze twandi agaddo kumanya akola chikati kati sawa zino nina ko jendi kasande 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 manyiyo manyiyo bunyinyo mubende mwaka baka bakutulako just bend kati otoke miazi yao emianze ekyo nokwata ekikube ekyo era ninawo nabalenzi bagala nnyo mupira era ate nange kitegeza olinga mupira mpira nyinzo kuva mu mupira sisobola kuva mu mupira mpira sikawa mpira mpira na ye abalenzi abo bali yao bagala okusamba omupiira eri abamanyi omupiira nayo okutuuka eno nabo buzibu so mubufunze oyina already botanisi bw'okwasaganya era nina bembera nabo buli lwaggulu naye okirimu wekka nkirimu nzekka abekyalo era nga bw'obategeera ate babiriiko ebyo naye abalenzi bajja mu bugere byabwe twaiwo twachala ku kewa Geofrey Genyi muganda wa po asule mugenzi naagamba nti mtufu nkoze kyonna kyonna kisoboka ntuukiriddeko okufufa ne sinakufuna buyambi bumala uli otya ku mbeera agamba nti abaana basobola okweyiya ebyengatto biki ebyo naye emipiira ebyokoza bibu biki ebyo ate bwe oba otandika oba oyagala bibu oyagala mipiira biri byonna bijja bijja mpolampola bukasita baba basanyufu so mbufunze oyagala ku otandikira wakiri kitone ekyo kisigale nga tekifa bufita kuba n'omupiira engeri gye naguvaamu emyaka egyo kuba emyaka nga 16 mbaddeko livansi kati okubakwata ninalote kuva mabega idi batambuze ku Aska All Stars Kampala of course nakulabako kaawo era
ngechindu mchikwasaganya mwali mugeze ko ali ku St. Lawrence chifo chisawe echo asikanga yo bayambi eti amwenga mmeji okuntu okutukirize biloto bya mwana mmwe kulabanga oboli awo mutukira abantu abalala abo mupira okutwaliza wamu asika ejeyo era abantu banji ejeyo kuba nokulaba fimbo ngaze nguru bulungi bwatu yali yali asika asika okay era nokujja nti era okutandika okusamba mu mochi mu ex Vila yeah. Era asika yasoka kuva mu asika naliokaja so mubufunze asika inache yambye kubasamba bompira abasamba kumpira era na abasamba bompira kubaka kati eri ayo era na yemu ali ali mu asika oyo okay afimbo uyo omulaba ya chichemanyi ate tayogera mu bantu nayo mulabye yatuma uti yali mwangu yo kugira yogera juice watu wasembe kongatu ina Steven Bengo yana niye bantu bana baba bana bo kumpi bobate Bengo era na mleka nga mwana muto ngali kujogo ali kujogo atoge no kula nti amazo mpira amanyi gauns ya sawa zino yandi badela chatu yane yana ya namuchaza wana yambuli yensonga ina nganti yali afuna mukobuzi ba kumutima na gambo why Precious ya jisubula kasa memu kompiru wanguwa ichicha mwe ichicho kuwa mga sija competition then nejo je kagugube mkulu ndozo ino mumu ina mwe haza because kwa oyo eranze era muita kapi atenga mutoku unze na hei na yai na cha tayagala bantu babereyo na ulida kama manya kangogere kuko obadi ya sema kula msaji ono sula kato nempu ya kuko migua Mugerwa Mugerwa nepuya koko nono mkuru erinya wachi ya gakonziruka koko ibamkaza ko ya golden boy Isa Sekatawa kakati abunga nanga bali mu loud cry okabo okwaga ndi tufe mbera yo sinunji aska ina chega seo koko labanga muterera aska mu butufu aska kangambe ba all stars banu bantu balungi ya elabo bayambye nnyo abantu abavayo kasto vayo bakuyamba kicho yinzo kuwa message oba joyizo kusindikira abalaba nona tanako egatako aska nsaba abantu bonna kangambe nabo wagizi bwe bajja baba agala bagala nabo wagizi okujja era fa abasambi lwakuba bananga abasinga bo bali eri jinja wa ba Fred Makoa bani nabo bandisanye ne bajja ku mwaske team ngasikuta de ku pressure yuna uluzo osoka ku mbu yako ntuba sambu ganti bano boss libera pida mu generation izo ejechende myaka ejechende no gama ntwa dono yagenda uno wali team okuva ku goalkeeper bote no ganti kati yo list Yusu wala kujeda bila asaja baku bombia ni wakuna kuna Uburi ya Uganda Cranes baji tuse wa sava Mbwe timu ene zine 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 bila kwa habu Nebo mpayo manyanga gaminu diena Nani nani Nebo ote jamu na yukijini mwosisi Bogere Steven Steven Bogere wa mwongete kwa Jackson Mayanjo yusu wala kuma Omondi Omugenzi Noe Paul Hasule banji bonera Boga mati mgeneration nizuzi mwasa mila mpira Tebali kika Wetu wasa ambida ambade ngamba Masa amba ngamba Ngamba gwe nga gwe Mzebe na samba na Wapo jie bali banji Nebe wa samba na boga nti abo tebela bilwa Mbomu jolisti jorompa guoso ukeru wako Abalala Majidu Musisi Mwongede Rogede ku Steven Bogere. Steven Bogere. Sam Simbwa. Sam Simbwa. Mayanja. Hakim Magumba. Kuba. Mubutufu wali wone chintu echo gamba. Kuba. Nagenda. Nengende Vietnam. Ngendo kutuke Vietnam. Ngaban sambi saate. Ngansamba na babaka. Ate omanyibu wa pulo ino kukola we chenja ulo. Kati nagendo kweka nganganga. Ngankozeji. Ngate ntuse mchufo chaki magumba ate nange ne muyigira ko ebirala ate ebyo kuchanga chaka ebyo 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 sikuduka budu sinabo ebyo sikuduka nagu ugwe wali na weapon chi joga mati ya amanyi ntikatize bali bantigira ku kino misinde emisinde na ate nali mugumu
Kubaba edda nga tu chali bato bonga bampita koni man. Si koni mani bala babu. Haba feri. Walwa koi mbozi jiwa liyo nyumizao, nti mwatu kugende weru, mbaba zati mulu swahili, nti ensawo ate vichi, mbozi chaji jukila. Walwa kwa jiwa ngamba kukembozao, mwatu kugenda kunyonyi, ate nge ensawo, walwa ino kustulide ensawo yo, olinga gaka kustulide no gama, nti sigena jistula, mbozi mbade nyara jijukila, na hei reke vude mtu, wabu jijukila kwe. Mwagina kwa kebweru, kali scenario, mpayo scenario kapili, mwagina kwa kufurume ebweru. Mugeze kusama mpira, mugeze kusambia Uganda Cranes, ni batu kuba wosi, ni mutasa team. Chali bwe kiti kye nali ngezaako okwogera ekiseera ekyo nti abapya bwe mba mugenzi mwe musitulaki mwe musitula ensawo waliwo ensawo eyo gye twatambula nga singa kati bano abaleero agenda nti waliwo abasitulira ensawo abapya mwe mugisitula then kati obuwanguzi kibwe mwali mufunye nga mugenzi kangeze ku Uganda Cranes no gamat kati buno twafuna obuwanguzi naye twayita mu struggle bweti obuwanguzi bwonna era ba struggle kubanga okuwangula bwe mugenda ne muwangula era muba muyise muba mugenze mu lutalo era 1990 we twagenda Zanzibar okay ne tuleta sekafa Mwaita sekafo wana. Okay, kati, chichi moment jyo inzo kutuwelea bila kuli national team ugamanti chino chosili cheda bila chankula bulu unji, wakati champisa bulu unji kari? Okutuwa liza wamu, national team ya fefeda nga ya kwe sika. Singe abakakati. Abakati bayina emirembe. Abakati bayina emirembe. Era n'ogende Nairobi bagendera mu nnyonyi. Fe okugenda awo nga ba bassi. Ajja. Yalinga bassi emirembe gyaffe. Oli okuwulira essaawa ezo nabali mu bakalakata. Era oyina okukoowa bw'otuuka ate oyinza okugamba nti ogende mu kisaawe oba oyina genda kuwummula. Okay, ze moment zojjukira nga zote zaali nnungi. Ate kukyakusambira akasente. Ttiimu ennaku zino. Musami noma lomita dota muwa sente, luba lutalo ku social media na buli wamu. Mumwasa mbiranga sente ku national team ne club zamu. Sente twa tuzagala. Era bwa allowance bwe batu wanga bwe bwanti bwe nkugamba. Kubanga nze wenzi jukira twagenda tumala wiki bbiri ne tutuka ku final ne Tanzania. Kenya wano. Ne twavayo ne dola 8 ate katumaze wiki bbiri anti tournament mumala yo wiki bbiri nga mtu sa. Bisere dola ngeri kumeka. Dola bibiri mwata bibiri bitano. Si bibiri bitano. Yali ku 10 nga mu 8 awo. Nga 10. Nga dola 10 yo ufuna mu mitwalo oba 10 ne meka. Okay. Kale kale. Awo nyine bitugenda ku antani kile kitundu chafe kigenda kubera ekyo kubiri. Tujja koma uko tuogere ku tujja kuogera ku sura kato mwagenda ko ne mulabira mulabako mauli ya galega ugagatta gato tie okulaba ngo boli awo muyamba kukuba namu abo ku mupira. Then tujja kuja tuogene kubira lebisinga okawo. Tuyina ko na mauli ya gebwe we gwango of course club ya Arsenal egera ku tukana club ya banafa aba Tottenham Brighton and Arsenal Bion gwendo za nako mpira gwa manyi bakama kufuna win ku Tottenham Spurs. Idi batambuze ya ngambe danti awagira wakila Arsenal. Tujabu yu kila kwa pionaka. So tujabu baka mnotu kwa mwone chitundu ya choku ito vaho. Oh yes, kulika yonyo mkuumula mkukote. Kupate kuwamvu ya dinaka tono. Edanga tukume kwa chitundu ya fechine choku. Bili katimba kabia mizanyo. Tupela uli wa mkaga. Bila weekend sports round up. Of course, tufuna yuko mtu. Yungiro kutuli ya kulaifie. Osanga nao hizo kubango wa umwebu uli jidako. Unu gama tia hawe msa joyo. Mbutufu cha kula bila kwa cha amanyi. Msa jago tuina le Romu Studios. Tugambi ye Idi Batambuze. Msa jago wile kwa nicknames nyinyi za mtu umikwa. Na ye akapira. Iyaka kubira dasa wuna akanozo. Rwa speedo je ya ina. Ungambi rinya chiri di. Nakati di chance. Sabulu wendi ogira ko. Rinya liwa kutuma. Pajero. Rwa speed. Pajero. Kati kusema kugira gira nyaku pajero. Madu kano. Tuwa kaswetu wa itanga kukumopira kukuleka. Wabukola nga keche enja ulo. Ngangenda na gu. Nakula be masaka wanga msajja. Kwe mna uli deda kubanga chaina mko kapila kutonu mwe kati. Chitegeza li wa ama nyinyo. Kali kutuwa gire kumbeda wa mwacha ila kukua mkuru. Gubaita sula kato. Sula kato ya gira nafuna mko obziwa we chibumba. Tema gugazi ne mbele wetu. Neju juzi wano ya vudeyo muli hub. Jibali wa msindika. Yali ya demu kwa kamutaka sega mwengine endo za nage na kafawa kwa mpola. Ni ye chikulu mcho ya tere ila. Ya tere ila. Mwachala yu mwabachala. Nze
togera na ye engeri je navako enaku zinati bwe navako mchibuga na ye nga yatere ratu bade togera na ye dane simu ntero mukubira awali ogama nti msajja kwena labanga kabodi labanga mbira kati chuse mwe mugeze mwengera aska mukuyo ngembera mtu fujali mutetesa nyisa nira aska ne bana abalala bana bana bakwasaganyiza ko nabanga agenda ati sura katu omunyumi akoche chicho mmanyiko soga kusamba kapira okusamba kapira omusajja era yali wakabinga sibe bana abadduka na honga atuma katume lefta iranga yatugamba mbo yato omuntu ana mutemaddi kuba ngoli agenda okujanga mpira ya gugabye taliwana era shini gadi yali tazagala era zino za teka naku zino teka naku zino teka sika kubamba kutulegula yoe kwasa so kati chogi umanyiko just kubaka pira yali skillful mpozi no kutendeka no kutendeka era yatukutendeka ko ne no mugenzi asule yao nga bagumaze nakuba chemujuka ko sura kato yatendeka ko team yaba manafana ba sports club Vila atira na bawangulira njuke ku victors gamutende si wadai uyu msaji atira na akasiba kwa kuma ku matamu kandi ukompea lingo uyo no lije mwachala aho no ali super new ainza no kubatachi ate kati Banga ya tansi kuduka duka mawa wa coachinga wai mkugaye kuda wali ato deno Banga ambe ya kati ya coachinga elie wa mkodomi wa walabi ne yuda mugalubo nabo kabalagala kabalagala yoyo sura kato yoyo atende disebo si oli oli gola byoko konga yemea ne yebaza nyo mwe nyiri nagaba ne chintu chimukola chanja ulo chanja ulo eransa banyo aska nabalala bayamba bebali nyo Okay kale bebo mukuru oyo sura katone George Kagugube ngavugira ku nsonge eyo kifana nchi chikuwa kubalala abasigadde ebyemizanyo nti buwe kweka oyinza okufiira okwe kweka chechisinga obubi si bavweyo bavweyo okay kali mkuru oyo amekidwa sura katosa mkuru nbali bachaddeyo ko kulaba dala embera angabweli era mkuru ira still babu kalanga vude kuba mtute muri rehabilitation center ejia wone devwe njoka ku twaiza mkali tuogere ku Andrew Fimba Mukasa omusajja goals azikubira dala ngoje ku kubanti kati lockdown yetsumbu ye mukoje bujyo juzi yakabao na yi ompira lya picking dala yali yanga oyo izamugera coach yenga iza nokudamu okusamba ayinza nokusaini nga nasamba Okay. Kali, Andrew Fimba Mukasa was no neighbor of Fewan, by the way. Ali wano wakaliga. Ida mabuli marungi nti yatelele ya dala. Yatelele. Sibu nalaba ne duke ilio. Eli mkwele ya mkwele. Mama mungira mkwa kubintu mama we. Nga mkulu kati sawas ni ya bedamu. Chiba chiru nye chitikeza nti. Abari wongira chiri nti nobichibiae no neka. Ten beda ya chuka. Sajoi ya sambia dompia na kuna kati chiri ya liwachili ya telele. Abade njamba gobele da. Andrew Fimba Mukasa. Waliri kutimu ku Vila Park. Mwana vya dati waliwe kichindwe chenja uli nchati data niso take out. Okay. Kali, nasaka tuyogere kwa maso, atuogere ku, natufude ku Andrew Fimba Mukasa. Wakwa mkulu tatamitula ze kwa sima hiru wachi. Umuwala na alimu kontrol msaja Andrew Fimba Mukasa. Goza azikuba. Mbade nategese uko fude joyo. Nga Andrew Fimba Mukasa ngeri jia kuba mukama golu. Mtufuwe unya na wakwe unya. Si Andrew Fimba Mukasa kubwa yogere nko, aha mazina amuleta. Okay, yoyo, Fimbo. Yalimu kukwe gozi. Mfaki ya jitebe waliku Vila Park. Nata kwa mwa ukulu wakubwa mkula kuko sabwa unida yali yakubye gozi nyingi yakuba au na atebe Masaka na atebe Itororo Itororo jukia nae wagenda nagenda then abada jakuba kuba magoro Andrew Fimba Mukasa yakoma au so za chinsa sanyo wa basambi ya wakubwa mpira watuonge do baju kila wabla mbade nja gala gawe nyini kumbere yiru advice sijo inzo kuwa abasambi bensanji zino ebikwatagana ku talent omupira kuba kati guli muntu coach abantu bawadde obukugu kyemanyi tubateeka mu butwa kyoba waki ekyo kyekinyi kyotegeera kikyo yinza okuwa advice ku basambi abasamba mu generation yenu kyeŋŋamba omusambi alina okuba determined n'okusacrificinga ngono asamba omupiira olina okusacrificinga okwewaayo nolyo okugufuna mukyo oyagala kyonna kubanga ate kati balina chance bw'osamba obulungi tobonaabona
Auchidambu la mkwe. Eh, bosambo bulungi, that is, nti omusambi omulungi, anti chitegeza obusambi la gwanga. Eh, denze chemanyi kati omusambi we gwanga ya singo kufuna mu mpira gwa Uganda kati. Lwakwatu chije bulungi, nti mbere jitulaba omusambi okulembeza. Abasambi nga bakulembeza nyo sente nako zino. Mbadi mayogenda kunga gwenga coach, nti tubantu se kutunulira sente. Sente zandi zene yenga luvanyuma ngomaze kuteka otali. Nti zebala yasambi banye bagenze bwe mwanga. Oteka o... Waza mangu. Bagenze mbuku professional. Abi yaka kubiye kolo kubasha inize mpire. Satu na agena kupro Egypt. Egypt yogi no mula banga kupira kaya bali imba sike. Oke, okay, aha. Kati advice nga gwe coach. Yoyiza bawa advice. Nanti chengamba abasambi. Bavwe wanonga basobolo kusacrificing. That isn't what okeri. I know kubabwe bakubaba kuguze. Oino kola we chenja ulo chisinga. Kubali abayo. Gwe baba kututenga pulo. Obo ino kola yo e chenja ulo. Ngabwe tuganti yo musambi wabira mkirabu ye. Nga sambira timu ye gwanga. Baba sambira kirabu ye. Na ya ino kutukola e chenja ulo. Chimufulo musambi wache. Owe gwanga kakati bali bwe bakugula nti bazze bakusasula sente zaabwe ate choba wasi kye baagala nga lwaki tebakugoba. Okay. So kati omusambi alina okwewaayo obutakulembeza sente nti ate biki lwaudde ne sente ze okukulembeza sente kuba bo, kakati nga kangambe oteseewo kirabo kati nga okano olina okusasula oli kuba alina abamukozi. Echo kugamba okusugula embeze sente ekyo kirala. Okujjako ekirino ekirala nti ate ng'osabaza contract ndala. Naye sente zo okutambuza obulamu bwo bwoyino zifuna. Alright, kali nga tuvuddeyo kawo ku Andrew Fimi Mukasa advice za mugiwulidde bana abasambi soka weweyo 100% neoli agenda okusasula ajja kumanya nti ddala mutuufu musajja ndese musasula sina musambi yekka oba munabya mizanyo yekka. Nawa kolo mulimu osose kutuukiriza ekyo ekino kusasuza obana ojabuze okuba nti oyagala sente nedda. Alright, kale katuogere ku Uganda Cranes. Of course baingi bali mu nkambi baingidde olunaku lwa ogwomukaaga nga bali mu kutendekebwa beetekera eggwanga erya Rwanda bugeza comparing a profession ne ttiimu engeri gye yeekolamu ogiwa makisinga meka okuba obadde ogoberera kye kino anyway ekiseera kino singa emyaka ebiri emabega wali obaggumu n'ekitundu wali ebadde ekola ate bulungi nnyo naye kati tekya providing nga bululi omukulu wemumanyi we Moses Basena omumanyi koki bali bamuyita Boniek gwaki waliwo omusawo mu Germany naye koki bu Kenya yamutuuma erinnya na mtu umu era yafwa ya mtu umu atita na yabadde nye jamani yeyo kaja yasomera obutendesi emicho yamuyita amuyambe kuko kumbuwa wengo mumiuka nyo kusoka bali bamuwadde Livingstone Mbabazi yo mumanyi Livingstone Mbabazi we mumanyi yasambi ya dawa KCC ne kali ku timu abadde agamba nti Mbabazi muto wange nayo nate mukulu wange kubona agamba nti timu simbi kuno bayise timu yabasambira abasambi kumpi abasambira waka babasingamu obungi okyogera kochi kuba edda wabanga oba profession players nga bebasinga okuyita nga nabatendesi bebaleesa bapya bonna bayita nnyo okusinga abebweru wabula ndabanga muwendo ogukende dde ogwa basambi basambira ebweru w'eggwanga comment kijo oyinza okuwa kuba n'abasambira wano kubanze kyemmanyi omusambi bw'aba avudde wano n'agenda ebweru w'eggwanga aba aleetayo okochi ekyenjawulo kakati oba batekiniko baalabye nga abasambi abo tebakyaleeta oba tebakyaleeta kyanjawulo ekyo era kuba teri kocha ayagala omusambi mubi teri muntu yenna ayagala musambi mubi nga kochi oba muntu akola ttiimu nti ayagala omusambi omubi aba ayagala omusambi anaakola ki anaaprovidinga. Era bano okuyita bali bo balowooza bano be bayise basinga ki bali be baleseeyo gwe tetukikanka okugenda mu mpaka za nsi yonna olowooza kuno Uganda neyakolawo ekyenjawulo empaka z'ensi yonna tuli mu World Cup qualifier saazo tuli mu kifo kya kusatu mu gurupu yaffe olowooza Uganda esobola okukolayo ki ekyenjawulo netugenda netukiikako ku mu nsi yonna ku luno Uganda eyinza okukolayo ekyenjawulo kuba empira gyakatandika kati kuba buli ng'oyagala okuyitawo
obala mpira go dako kusamba go bala bo baba gubaze bulungi bayinzo kuita yatuza ko lwandanga musanvu then tudde mtu musambi wano tujja kumusambira nyamirambo nga musanvu then nakuzomwezi nga 10 tumusambire wano ku kitende metuma tukyalizeo Kenya nako satu zoka nako satu zoka metuma latusambe Kenya tujja kusemeyo kompina tugenze wa mali yakulembedde ekibinja chukka tuvao ekibinja ina chikulembera ogenda mukasenge jacket team 10 ezisembayo bora kisoboko batulinde World Cup we team ana mu munana rwaje te kisoboka kisoboka kuba tetunatuka halfway ate huyo tuchali ba kusa bwe tukuba bano betu kuata rwaje te tugenda gwengo we bye chikugoloza team eteredde namu nungi etimu mbadde tujitwaliza wa mbadde sikigoberere ngeri gendi mu bidi mu farming na nebira kati mbadde sikigoberedde nnyo na ye omupira gwonna anything can happen okay kali yembere eyo coach Idi Batambuze nga yongera kutanya ku nsonga eyo kumanti mbutufu enete kateka team ngeri je emiri demo na buli kimwe ngeri badde batambuzamu bwetu bwetambula ku national team njagala n'okuva ku national team tuogereko in fact katono nnyo mpira gw'abakyala gwine ngeri trade gye gukuzeemu era nga Crested Cranes mu team zo ganti Uganda ekikiriddwa bulungi mu Crested Cranes era tekola bubi kyenjoga gukutwaliza mu nankole batanse na amaliri wasumte si George William Lutalo recovery session yatandise dda nakulwa jo bafuye mu training eyo kuddamu ku recoveringa nga beteketekera mpira ne team ya Eswatini yabegwa team ya gwanga ya Eswatini that is inzo dita Swaziland kwa bachu sabu chusa yeyo team anga bweli awo bakoze amaliri ne team ya gwanga ya Namibia chokeche mu sate mu kibinja mwetuli team eri yabadde mu ya Zambia ne kuba Eswatini cause tano kubwerere kitega nti boli awo nti chance katili kunyo ko Zambia kuba mu kibinja kwa team evamu MM obala ro ko slot je bakuwa nga bagamba nti timu endala ina bayikoze obulungi nyonge kuti kifo kya kubi kujerawo bajigate kuzikwe ibinja biri bisatu subiridi bagende ku semi final kutereva so timu ya feya abachala chemayola kompia gwa gwa chawe tugoberera nyone ku mirembe jamu mwabira ondo za tegwali nyo kwa amanya gukula bukuzi ne FIFA era project ya jeta bulesi juzi wano nti abakazi babongere mukka kumanyi kwa beta gukubera mu administration yo mupira era ne fufa nozo dochira bange ekikola abakazi babasembeza nnyo bayino kubera nga basamba bayino kubera nga mwanga bagukulembera bayino kwakwema bona bona batsende juzi in fact jolu bakumaliriza ba super league women super league okusoma ne club licensing na buli kimu seminar yabo yabadde ekomekezwa na kulwa jo ku mane no lwokubiri bajja kubera baddamu era okusoma okwongera okutayo ku bandana ba clubs league ento jivanga nti no big league ya abachala ugwanga women elite league inabagira kuba basoma okubasomesa ku club licensing ntobero tyane mu office ngo ina bank account ngo ina CEO ngo ina na buli kimwe kyetagisa okulanga tu club era ninga jebigeza okutwala mpira maso juzi wano twakama kulaba koko team ya yabadde Lady Doves yagenza ne college for cha kusatu mbakaza sekafa nga baga lugenda mu Africa mu ndiyo kusokere dala so gama mpira gwa bachala gwine ngeje gwongedwa mu kamanya wanku badenti gustukide nyo kuluno ndi kumubavubuka oba abana abato bana abawala kyendoza nti kifaananyi kirungi nnyo mu ngeri emubendera kale so yekyo ndoza ku mirembe gya tewali nnyo mpira gw'abakyala tewali nnyo kuba tewali nga maclubs nga tiimu y'abakyala eriemu national team Crested Cranes Crested Cranes kakati okuva olwo nga naye bwe bayagala ku friendlies baga nti baasibanga mmwe ate emikono mu musambe nabo obijukire era abamutu asambanga nabo bafuna obukugu bafuna obukugu niye kati sebo timu yokuja naye kirungi nya ate ekyo era ekyo federation yakoze bulungi okubanti ekitambuza bulungi ekyo kati era tusaba era federation eyamba ama clubs nago gatambuze bulungi agabasajja kubaje bujja je bujja nategeka ko ti timu igenda kubanga ne timu y'abachala okujja mu league nga nayo requirement nga bugamba mu club licensing we nokuwa ne team ya abachala so kigeze mpira je gulaga kugenda kukulira dalanga gulina capacity yo nanti obera ne team ya under 17 oba under 20 nobya ne team ya abachala mpira ndoze kujjo kulira awo era abo bana aba bakoze bulungi mpira guna abagugenze bwala nnyo okay kali coach ndoze bimu kwebi bibuzo nimba denyo kubuza ko kolona ko olwalero naye obyanu kudde bulungi ne yanze nyo ne yanze ke ewe bali kwagala kapira akapira ko bali kubira yoro kuba akapira bwe bulamu bwanga eyo bulabu bwe bulamu bwanga era singa si kapira Kampala nandi kimye yo kitu singa ndi waf era wazenga mugenda kusamba mu akapira awo era nazze tugenda kusamba mwenge
chaka pina Mutu kari kuhimkwe mizo kusemba yuko kubiawa nunga nkubuza uluza baba wanga seti nga mmekao club football mpira kwa club kangeze kugeza ku professional chali mu kifana nyi senti nga meka nga igo sambi de club yebwe wasambi ko kebwe club ki na sambi da Songolam Vietnam ne sambi da ko Danang na ife ebiseera fwe byetwagenda nga tetuli ngaba na basambi ba lero temwabanga na ba agent tetwabanga na ba agent uli kwata nsawo yo no ugenda ngabo gamba edda ngaba sambi abamu kubanze sali ko mu byokuziga wano ate nazigira bweru wano Uganda kubana genda oyo aje oyo aje wali wewe uline bajja bo official benyinyi na yeri nsawo yange kati zebagaze bakuwa era okusoko okufuna Vietnam nali mfuna dola lusanvu ngolo okubye pro yo nga nkubye season inamu anti buli mwezi lusanvu ukanga dola wangambi yali wansi da dola ngawe yali mubiri waliwe yangamba anti mwaita nga mwe match rene bae na chivu national team nga mwita kena kaserao guba wadeyo ke nkotaye toke msuju jitufu echo national team neda na ye faba Vila era Vila wagenda nga mwino ugenze gula bintu ate okoma wetise chopo chila keche batu nuri ya magancho jasaja basa milanga bitole vya mmele Mbirechi bata wanyiza no kuba nti yamu amu life after football banyizemu nti kubanga te wali wonyo senti mtunulira kiri nti usaja mpa deto kiri ya nkoko yange kaneri bwechali bwechali echo cho kitofu kubane transport yo no wolu naku aya yo ngamuri abikajjo aye bikajjo fa abavira nechikajjo si kibi sigambye ekikajjo kirungi kiyamba ko kokuru ezingombe na ye fa abavira Vila ya fe ate bwende dane nakwegena nenkwata oluusi Vila baddewo nga omwana namala training ate simanya na kumena katonda ya kusasiga Vila eterere Vila bajyo omuntu ajitereza bajogera ko ditino yakabbo Vila yakabbo taliyo ne magumba yangamba ndi Vila yakabbo waliwo Vila yali yakabbo ndoza batambuza nga akabbo mtusunde bana etimu kusasula Vila kijoga mantino kati eno Vila yali yamanyi nyo yogamba ene yo mukuru mugenzi kawoya eyo yali super yali okaba banga amwakulanga ne profession nga bwatwale na ne baba tuundire eyo kitufu okutunda nakutuna nakati gendo sambile club hiyo zikwadde ebiseere bi munnaye nga abantu okugaa okutunda omusambi era majidu omugenzi musi bwe batundako okujako ne William Nkemba bali bagala mutunda na ye edanga tebagala basambi bavweo okay ngabagala mu bana Uganda mubera yakubache yujukira ndi kumulembe gwaka wo yatuwabira ngawe mbera walabo musambi ngabasumbu yenyo ngwe bamujayo mu express yobula fimbo Neda siku sumbu wanyo siku sumbu wanyo kastobe ranga okola bulungi oyino genda mu timu ye singa siku gamba nti banafu yanga oli ayagala balungi nga mwe nkugambya omuntu w'omupiira ayagala basambi balungi kitofu nze ndi coach nino kulonda omusambi omulungi ansambire ngobe ngatenga oli ku form nechitole kakati ebya Vila siku nafuya bayagala nga timu kugumya timu yabwe timu ebeyamani ngere ono bwava ubogoleta akole ngoli avu solo kuba kiri kwegamba buli namba yabaya ngamu competition ya bantu ngabana bwetyo international village etya international village eja nga kawo yavude mu Vila okay kati nga muzemu ko kuyulika yulika banga ati byali bye ya ude ati byali mu kweya yali tachali owa jogoli nga bichuse yayagalanga singa kale sikaza kedachikanga mukaga kan pitebwitem koma ngumankubiye bwerwe gwanga
owagira seno wakingambi deo nga wakatuka wano tiguli mwagizu wa seno kwa sena wenyini wabungambi nanti asini tete deo baina wabaino kwa wala ligi yetandika butani mnemo uleleza chima manji hiko aseno tete deo de chabulam ebulamu katono na ye ligi ya katani batereze wa kastaba na atereze bagala kutana kazi la kazi omufalansa muteri bagala muta wetebe nsobi njja kuvansobi kubatu njja kumweta agamasa sajja wasi nono nete yagayi adala byebweru bakwati Arsenal yeja yagalize ebirungi anyway yamkutima ziliyo then Manchester City ne club ya Liverpool nabo bagenda kubera munsike boti olwo mukaga olutambude weekend sports round up akutimba kebemzanyo no muntu wafa kutukuleje dome ze mnabya mzanyo mchigambo chimu sibulo bo sibula muchala ne uli musajja muisira usibula bachala mudachi ah nino muchalo okay mbufuzi kadwa musibu deko mutumide na yayi ne bazukuru bange je bali waka baitirivu bazukuru ati waze so bagambi kati ya alhamdulillah salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mutumide nyo tumira mama wange mama wange mama ngachano ne jaji wange amzala alhamdulillah wa idi nga muwangala alhamdulillah ya kuleta ko walongo wenze miaka chenda inshallah sibulide wano atusigale na tenda kulumka go lujanga tufiye yo muntu omulala kwagaliza bibi bere njiri yedda kati pastor bujinga kutumide sebu na abira wano nyinyi tv no mutamukona ko pastor bujingo we bali tutera ko wangambe pewe ya mwe mulimu mbutufu kwebale tukola mulimu alright kani vila bulunji kusibiride wano ya bade idi batambuze samu mpia nakuna kuna kuyugana craze na sports club vila vila bulunji uwe